Omwami ye yakutwala? Aa, esente ze nasuubuzanga ze zantwala. Yeah. Like, ekirowoozo wakijjawo? Waliwo abajjanga awo ne bajoga nga bava Italy, ne nga naye bano nga bajoga nga si tebalina kye bansinga, ne nga ngenda balagako. So wagenda obalageko bulagi? Nagenda balagako, ne nga kanabo balageko nti nanange nkisobola, nga bajoga nnyo. Nasobola ojooga. Kati really ne nga ne mbuuza awo, N'oyingira omanyi Bulaaya? Street zaali easy, ng'obuuza mu Kampala visa bazifune, ne bagamba, ah, wali passport, mwagala sente meka? N'obawa, ne bagamba ne babireeta ebipapula. Naye ekisinga okunsesa, ekisingira ddala okunsesa, bwe nali ngenda ngenda five, no, $5, kyekisinga Dola kyekisinga 5. $5, can you imagine, dola Ebiseera 5. ebyo nga dola eri ku mmeka? Oba zaali mmeka, oba zaali nnyingi. Natuuka kusenga bambuuza, olina sente meka? Ne mbalalaga $5. Can you imagine, $5? Eyali eno nga mugagga muvundu. Yes. Ajooga. Nga njoga zonna, bwe naswala ozivunjisa bampamu $5. Bakufera. Ndowooza ate nga Ani yalagenda Bulaaya? Ne bakusomesa Bulaaya. Ka $5, era bwe natuuka ali kusala nagamba, olina esente z'okulyako tulageko, ne mbalaga dola. N'olekayo dola zo 5. Naga ali gw'oli waawa. Sirikyerabira. Banyabo ne bassebo, tubaniriza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Katusubire ebitambula bulungi bannange. Happy New Year once again, and a happy New Year, and a happy New Year. Happy 2025 wetutambula banyabo ne bassebo. Nze Sesanga Bate the Great. Kula Extra Digest mugoba nsonga. Tuli ne Rose, manager Rose, omwana omunesaranse, omwana omudaake. Obalabako bava ni pasi. Bava mpasi bebo bebo bebaffe. Bavanda sawo balabako eyo. Bebaffe, tubalaba, tubalaba. Kakati abamanyi boogera ki? Ebyomupiira obimanyi? Ebyomupiira sibimanyi nnyo, naye nga nze mpagira ttiimu yaffe Oranje Boven bwe tugamba. Oranje Boven. Yeah, Oranje Boven. Eri eyo. Ne Ajax, like ttiimu yaffe ey'eggwanga bagiyita Oranje Boys, Oranje team. And then we have like Ajax, we have Feyenoord, we have PSV, we have like where I come from, my village. Hearts of We have Midlothian. Teri awo. NSA. Yes, but nga ttiimu y'eggwanga is Oranje. Bonna bonna bajja ne beegattira omwo ne tubawagira. Ne twambala orange t-shirts nga Orange. kuliko empologoma, the Leo. So abalenzi tubayita Leo, empologoma ennene, abawala abasambi b'omupiira tubayita Lewin. Yeah. Okozi mu Luzungu ye lion. Yeah. Yeah. Ate oyogedde Leo lega ate ebigambo bino nga bya Luganda nnyo. Leo. How is Amsterdam? How is Yeah, Amsterdam simbi, simbi. Simbi. Kisinziira kye wagendayo okukola ne kyonoonyaayo. Omanyi buli kimu okirabira mu angle gy'osuubiriramu ebintu. Amsterdam eyinza okuba embi ku bantu abamu nga bye bagenda okunoonya tebabisangayo, naye kati ng'omuntu nga nze, Amsterdam, Netherlands general simbi. Gwe wagenda kunoonya ki? Nagenda kusoma. Nagenda kusoma, ne mmala okusoma, ne nfuna omulimu gwe nasomerera, ne mbeerawo. Kati mbikooye. Mbikooye. Wasoma kukola ate okooye? Anti pension age ya 67 y'Abadaaki. Eya Netherlands. Kati ate nze ng'omukyala omuddugavu Omufirika, sisobola kukola mpaka 67 years. Why? Ah, ah. Olwo ndi living a life. Oyagala kweyagalamu awo. Njaga kweyagalamu awo Saliisaamu wakati. awo. Yes. Ekujooga. Yes. Ah, naye era nakati ojooga. Ah, ah. Si nnyo. By'ojooga tebimala. Tebimala, njaga kubijooga nga sikola, sirina boss ankeeza ku makya, you Teri know. akubira simu nga tewakoze. Nga tewakoze. Naye era ne kati sikola, sikola, nabiwumula dda. Sikola. Wakoowa? Nabikoowa like 5 years ago. 5 years ago. Yeah, ndi awo bwe ntyo, ebisanyusa bye nkola. Oli awo oyitambulamu bwe wayagala. Bwe bagamba waliwo kakoosi k'olina okusomesa, nga ngenda mbasomesa, bwe mba saagala nga nsigala ewaka. Yeah. Obulamu nga bukwanguyidde mu nsi eno. Si bwangu, Ndowooza naye ensi eno omanyi sinoonya bingi. Bw'oba onoonya bingi buyinza okuzibala, naye nze sinoonya bingi, kasita mba mulamu. Abaana bange balamu, nga ndya, nga nina shelter, nga neebaka, ebirala bijja kujja. So kati in that way bunyanguyidde, era I'm always happy. Abantu abamanyi bamanyi I'm a happy soul. Good energy, good vibes. Positive vibes. Mu ngeri ennyangu, ensi kye wagirowooleza kyeri. Kyebadde. Kyebadde. Mukama era Mukama mwebaza yeebazibwe. nnyo. Mukama mwebaza, mbadde wano, ne bampa, ne ŋŋamba bane Mukama naye nga oli, Mukama nno ng'alina ebintu. Bankubidde esimu mbu VIP eya munkuuka, jangu otule mu VIP ebulange. Konze bannange, nze Nolwakyo kikyo. Nenga kyo kikyo. Nakava wano eziroobwe kulya byonna bye twalidde ne Haaji. Eggulo twabadde mu kisoboka. Leero tuli wa Haaji kulya masappe. Otulaba ffenna Paka tunyirira. Nkuuka. Kati enkuuka mpadde VIP, naye ate ekinnumye, sigenda mu nkuuka kubanga enkya at 5 ngenda Mansion Falls n'abaana bange, tumalayo 4 days gye tulire omwaka. Champagne tulina champagne tulina osipompongira ku Mansion Falls. Yeah. Kati Kati yakuwadde enkuuka tiketi, tiketi. Aviiriddemu awo. Ngenda gigaba. Aviiriddemu awo, kati yafudde ki? Eki? Nga yakuwadde tiketi. Teyaviiriddemu awo kubanga byokola mu nsi byokungula. Nze ngera erinnya lyange abasinga bwe mulimanyi si lya Kiganda, naye mbeererawo Obuganda mu Netherlands. Eh? Chapter, Buganda chapter webeera wonna mbeerawo. Bagamba nti Buganda parties mbeerawo. Bwe bambala gomesi nenyambala emishanana ne mbagamba, nze kabaka wammwe owedda ye yasenza Abanyarwanda nga Abanyankole batugobye. Kabaka naga abantu abo bampeereze wano. So kati nze n'Abaganda totwawula, so Abaganda bwe babeera mbeerawo. So I've worked for this okutuuka okufuna ze VIP zaki Ez'Emmengo. Z'enkuuka ez'Emmengo. Yeah. How is life in Netherlands? Life, yeah, life nze empewo yentamizaayo, mpewo n'emmere, naye nga Mmere. Otherwise nze nina life ennungi. Tugenda ku holidays, Mukyakala. Nga Haji ne Newton tebanajja tugamba byakusevinga, Eh, nga kugula weeriira. mayumba, nga ffe tugenda mu Malta, nga tugenda New York, wandaba wama Nalongo, right? Naye kati Haji bwe yajja na yeah, Haji Chameleone nga byendimu nga nze, yeah. Kitegeeza Haji ono mubi. Haji si mubi. Ate bagamba osevinga, mwali mweriira, Haji si mwali mubi. mweyagala, ate abalemesa okweyagala. Si mubi kubanga Musajja kati oyo. tusavingako like 50 ne tulyako 50, tusavingako 50 ne tulya 50 yeah, balancing. Naye luli twalyanga buli. Mwalyanga oluseero. Yes, nogenda Malta ne bugwawo mu wiiki, n'okomawo n'owummulamu n'otuula, n'ogenda ezo mu France, n'ogenda wa byonna ensi ntambudde ensi, Israel, byonna nzitambudde, teri nsi gyoyogera gye sinatuukamu. Abaana bange mbatutteyo. Naye kati Haji bwe yajja tuli chill. Tujja Uganda ne tukola bye tukozeeyo. Nemujooga. Ne tujooga nnyo, just tuli down to earth, naye tulina okukola ebirina okukolebwa. Yeah. Ki ekiyinza okunnemesa okusucceedinga nga ndi Netherlands? Kutuukayo nga oyinayo mentality eya 5 years. Ayo manyi bw'oyinga nogamba nze nzize wano kubeerawo 5 years, ŋŋenda ŋŋenda. Nonye capital. Nonye capital kikugomaaza notayiga lulimi kubanga, ah, nze ndiwo wano myaka 5 siyiga lulimi. Siri wa wano. Ate waffe bw'otayiga lulimi tofuna nnyo mirimu. Yeah, so bw'otuuka notaminglinga ng'olimu ebyo ndi ndiwo wano 5 years, ndiwo 5 years ŋŋenda, kisobola okuzaamu ebabega okusinga omuntu abigenzemu noga ekirimi kankiyige, newe mba niwo 5 years olulimi kanduyige 5 years, nasanga olulimi ndumanyi, kubanga at the end of the day bw'oyiga olulimi newomalawo 5 years ng'omanyi oludaaki lwo, that's Kisobola okukuyambira kisobola ewalala. okuyamba awalala. Eh, naye abaana abasinga bajja ne bagamba nze ndi all 5 years ngenda genda, agenda okweka nga ali mu myaka 10 n'olulimi talumanyi, 5 years yazisusa dda, talina kyakozeewo. Kinetagisa bbanga ki okusettlinga in? Ooh, ebintu bikalubyemu. Ffe Ennaku zino. Ffe obulamu bwatwanguyira. Yeah, ndulinga oyinza n'okukaaba amaziga ne bakuwa enju. Hey! Jangu wewake wano. Kyekikuluma webaka, n'ebintu bikalubyemu bambi. Yeah, I feel for those people who are just entering in. Ebintu bikalubye n'abeeramu eyo abawaddeyo simenti bagenze kusaba buddukize n'abeera mu zikampu, abaana gye bali balina empapula, emyaka ne gigenda, naye nga lulinga bw'oyingira omuzungu ojjukira lulinga omuzungu ayinza n'okunkwatako nagakandabo bakalayo osiimuuka, naye kati abaddugavu bangi babalaba tebakyewuunya. Bali everywhere. Bali everywhere. Kati bw'ova ku ebyo abayisire mu makubo ag'empapula byakyukamu, badelayingisa. Kati ate nodda ku baana batutte okufumbira obufumbizi nti omuzungu yampasiza, yanfunidde mu Kampala, antutte kumpasa. Bambi baana battu abawala ne bava eno nga balowooza nti ebintu eri gold. Byangu. Gold. Andi mune omuzungu amututte. Eh, omuzungu antutte. Yalina omulabirira eri waabwe. Maama, maama atuuka eri omuzungu omudaaki n'amugamba nti mwana muwala otuuse, nti ye kati nkuyina mu meka? Mu ttaano. Mu ttaano. Omugaati ogulabye, buli omu alya piece 2 ku makya. Wano tetufumba kyamisana, tulya migaati ku makya, tulya migaati ekyemisana, tulya Nga kiki migaati. ennyo? Tetulya mmere, tulya kimu akawungeezi ku ssaawa 12, ate obumonde tukubukubalira. Kati ovudde Uganda olya matooke go, omudaaki n'akubuuza aba agenda okufumba, "Darling, how many potatoes do you eat?" Nti 100. N'omugamba mbi, "I don't know, I just eat until I am fed up." Agamba, "No, we don't eat like that." Mbulira obumonde bwolya n'abukuteerayo bubiri nti fo n'abuwaata n'abukuteerayo, grams z'ennyama n'abugula kaguramu ko kaako kano kaguramu kange. Kati omwana avudde wano nga slay queen, ogenda omulaba yenayina nga n'enviiri takyagira, nga n'enviiri takyaki, nga ebibala bye bya mayonnaise, anti bimayonnaise bye bayiwako bitandise okujja, ebibala bya mayonnaise. N'omulaba mukazi n'ogamba n'atambula n'omuzungu myaka 3 negiwera, n'agamba omuzungu, "Tugende ompa empapula," nga omuzungu byaliko agamba, "Bwe nkuwa empapula ogenda kubula." N'akubeezaawo, n'asooka n'abukuzaalamu obwana. Eh, nasooka kubamu nga busatu. Nga busatu buna, amanyi tokyalina gy'olaga. Okaddiye. Eh, ng'ate naawe olaba tokyalina gy'odda, nga awo okakkana ng'odda mu sisitimu. Nga mukyalya migaati? Mulya migaati, fe abadaki tulya migaati. Ye ye ekyo kyo tulina okyogera mazima. Migaati gye gibayimirizaawo. Eh, amata gyegali, cheese gyali, yoghurt gyali, naye nga ku makya ne lunch tulya migaati. Akamere mukalyako supper? Tukalya supper ku ssaawa 12, between 6 and 7, 8, n'olya oba bumonde bwo, ate obuwunya obubi obutali buno obwaffe obwawano. Naye nze kyebamanyiiko, abantu bamanyi nze ndya organic. Kyenkuganza obulamu bwa nnyangu. Ettooke lyo. Nze ndya organic. Mukama wamuwaaki? Mukama baga nti abo balonzi, abo bamala. Aa, si kumala. Bakikuba. Si kukikuba. Aa, Mukama just akwagala bwagazi, byoba oyiseemu, ndowooza n'akuwa break, kubanga nze saayita mu bintu byangu nnyo nnyo. Ndowooza Mukama agamba bugambi, aa, yabonaabona nnyo, ka ending up ng'ali musanyufu. Ya, kyendowooza. Kyo kyakubonyaabonya ennyo? Obonaabonera eno? Neka Uganda nga mami afudde nga nali mwana muto, mami n'afa. Oh. Yababa step mum, ebyo bitegerawo ebito n'obonaabonamu, naye ate Katonda yaggulawo, naggulawo. Tubadde twogera ne mukwano gwa ne mugandooza, Katonda bwaggulawo nennume ezaala nga bwe bagamba Abaganda, naye ate bwaggalawo n'enkazi egaana okuzaala. Life Uganda yali etya, just briefly, before deciding that let me move out? Nze okuva edda nga ndi mwana muto nga ndi mukakaalukanyi. Ya, era Katonda nga alina ekkubo we maneuvering, nga saali awo nti oba mbonaabona nnyo. Nalimu muno mu Kampala, ndi mwana wa Kampala High School, era abalabi bo bwe banaabalaba, ffe tuli baana ba Kampala High School. Tuli ba stepborn, tuli ba Zubairi, asikali Zubairi be yakubanga, omukazi yakolanga ku TV oba ku radio Nakabubi, be yavumanga bamalaaya Nakabubi, bamalaaya Kampala High be baffe. Nga bafayirina Nakabubi. Eh, Zubairi oyo ng'atukuba emigo kasikaali ako ne Nakabubi oyo mutenda ngoddayo eka, mama nakuba, nawulidde ku radio nga Nakabubi agamuli bamalaaya, mama nakubira bweno, ayi, wabiwulidde ku radio, wabirabyeko? Naye nabiwulidde. Bagambye naawe gyoli. Mu kabira awo nga tulaba emizannyo egyo nga gyakatandika mu kabira awo, ffe bakayimbira ebyo, ffe twalaba emizannyo nga gyakatandika, babosa, ba Dr. Bosa abaabo. Ya ya ya. Kati ki ekyagaana wano, oba just oyagala kukyusa ku life? Nayaga kukyusa ku life. Nali awo nga nze nali masamasa nnyo. Manyi emirembe egyo gyalina ssente nga amasimu tegaliwo, naye nga abasajja balina engeri gye balina ssente, ng'oli akuwa buwi ssente, noga kiki kyo, noga ssente zino nzikolemu ki? Ah, ne bakusomeramu ddiru nti osobola n'okugenda e Holland, osobola n'okugenda e London, ng'ebintu byangu, visa nga nnyangu, passport nga nnyangu, nga ssente weeziri, nenga ndi mwana muto n'okuba kivisa. Byonna kambikole. Byonna kambikole, bino ebyano mbimaze. Anzina nga zakagula siriki, ffe twazigula, nze naffe twazigula, byonna twabigula, ffe twabigula. Ng'oli manager, ng'ogenda kunywa, nga mwe banywi. Nga ffe bazikubi b'endongo. Nze sinywa nnyo mwenge, naye nga ffe bazinyi nga babiiki Joanita Kawali awo tolina kyonnyumiza. Ekibuga ne mukijoga. Tolina kyonnyumiza Kampala eno. Moment si gy'osinga okujjukira nogaa ekibuga najoga wano? Ekyennyanja kyeggaba ekyo kyo nakijoga nga gyensiiba, nga gyensiiba. Ensi neyanaamirira. Ya. Omugagga bamulengerera eri nawanya wuuyazi. Gaba eyo yo nagijoga yeeyo. Bosanze obuna. Ne wenjogerako mpulira essanyu. Nkulaba. Gaba eyo. Wajoga gaba. Gaba biiki, kyennyanja ekyo, ya. Nne mabega baali bakwogerako awo nga baagala weesimbewo eggabi eyo, obakule obakiikirire. Munansonyiwa eddoboozi baneziro bwe. Oba onaagenda ku bwa kansala, oba onaagenda ku bwe MP. Gaba biiki eyo teyandeka kyekimu, era ne bwe bagamba Afrigo Band weeri wonna, I salute them. Bakubeezaawo. Bankuza. Ne bakuza. Bakubeeza mu kibuga n'onyumirwa ensi. Nenyumirwa ensi. Ekitegeeza mu nsi eno tobonaabonangako. Sibonaabonangako. Nze kyemmanyi, maama omwaka gwe yafiiramu gwe nabonaabona, nensooka nga bwe batusomeseza eggulo okukisoboka, oba Newton yakyogeddeko oba Haji, sooka oveemu mu kabokisi ako obukodde wali. Haji. Haji olabika yakaba nali mu kabokisi, maama yakafa, taata ali awo, step mother yekyanga kyanga, naye nga biki bino, naye nga kana bosi kansooke nkaveemu nzire wali, nenyimira ali nenketegereza, naye nga akabokisi kano nkyakajyamu, nkyasobola okukayingiramu, omutwe ne gwatojja. Waliwo wakwokya budda buno. Bwe bankyaleza, naye nga akabokisi kano kalabika kafunze, sikyaddayo, nenyingira city. Noyingira city n'ojooga. Nenyingira Obulamu city bukwanguyidde, Lozi. Nga ndi 15 years. Yeah, nasuubula era abaliko bwe banaabamanyi. Nakivubo Mews, nga ndi mwana muto nga nsuubula Nakivubo Mews, Kikuubo nga nsuubula, nga tugenda ku boda Malaba nga nsuubula. Nosuubula ki? Engoye z'abaana, gomesi z'abakyala, ebiwuzi. Okumala bbanga ki? Ndowooza myaka abanga 4 nga nsuubula. Nga naye nga bwe nkugambye, n'ebintu nga byangu, nga abasajja bawa ssente ne bweba tebikutteeyo ebibyo, nga wekanga zi miliyoni oziina. Yeah. Omwami ye yakutwala? Aa, esente ze nasuubuzanga ze zantwala. Yeah. Like, ekirowoozo wakijjawo? Waliwo abajjanga awo ne bajoga nga bava Italy, ne nga naye bano nga bajoga nga si tebalina kye bansinga, ne nga ngenda balagako. So wagenda obalageko bulazi? Nagenda balagako, ne nga kanabo balageko nti nange nkisobola, nga bajoga nnyo. Nasobola ojooga. Eh, kati really nenga nembuuza awo. N'oyingira Omanyi, Bulaaya? Street zaali easy, ng'obuuza mu Kampala visa bazifune, ne bagamba, ah, wali passport mwagala sente meka, n'obawa ne bagala ne babireeta ebipapula. Naye ekisinga okunsesa, ekisingira ddala okunsesa, bwe nali ngenda ngenda na $5, kyekisinga Dola kyekisinga 5. $5, can you imagine, dola Ebiseera 5. ebyo nga dola eri ku mmeka? Oba zaali mmeka, oba zaali nnyingi, natuuka kusenga nga bambuuza olina sente meka, ne mbalalaga $5, can you imagine, $5. Eyali eno nga mugagga muvundu. Yes. Ajooga. Nga njoga zonna, bwe naswala ozivunjisa bampaamu $5. Bakufera. Ndowooza ate nga mbimanyi. Ani yalagenda Bulaaya ne bakusomesa Bulaaya? Ka $5, era bwe natuuka ali kusala nagamba olina esente z'okulyako tulageko, nembalaga dola. Nolekayo dola zo 5, naye kati gwe oli waawa? Sirikyerabye, sirikyerabye, ne bagamba baŋŋambye zino zimala, naye nga bwe nga birimu Katonda. Era omusajja ntulira butunuzi banagamba yitawo. Agenda onaapatikanira eyo. Anapatikanira eyo, yingira ensi. Eh. Then otuusa awo, life ogitandika oti? Life natuka awo, Bannayuganda bambi mwebali mu Amsterdam, mwebali era banabaako bajja kulaba. Ng'olinayo Sijja kwogera gw'omanyi mannya. olwo? Aa, sinayo gwe mmanyi, naye sijja kwogera mannya gaabwe. Otuuka awo, natuuka ku kisaawe n'olaba abaddugavu, manyi oba musiru. Eh, ne bw'oba osomye ennyo wano, ne bw'oba sharp w'omu Obanga Kampala. Nakawundo yaviira Ah, ekibuga. shh. Ne bw'oba osomye ennyo oba biki biki, bw'otuuka e Bulaaya obamuko omusiru. Otunuulira bino n'ogamba, "Eh, ebintu bino." Nga munagana omuddugavu ayitawo munagana oba Munigeria, nze nga ndowooza Munnayuganda. Oli otya? Bannange oli otya? Olwokuba nga tanyegaaga ate ono. Agamba onasamaala ki? Eh, kati nagenda okubuzabuza omukazi omu, nemubuuza mu Luzungu munagana, n'agamba, "Oh, I think you are Ugandan." Nemugamba, "Yes." Agamba, "Eh." Yamanya atya? Accent. Accent yaffe bagimanyi. Nagamba, "I think you are looking for your sisters." Nemugamba, "Yes, please." Kati nandagirira waliwo akafo bakayita Bijlmer, eyo ngaaliyo Bannayuganda. Nangamba olinnya train bweti okuva no ku kisaawe, erinnya train bweti, olinye tram oba metro bweti ekutuusa akafo ako. Bw'otuukayo bali, omukyala yali mulungi, obuuze omuntu gundi ne gundi. Nga yabamanyi. Nga abamanyi, alabika abeererangamu nga alinamu akaduuka. Ye baali bamuyita Mary, Munagana bamuyita Mary, ng'alinamu akaduuka katunda emmere y'Abanagana, ng'alina n'akaana akato akawala. Namulererako ko omwezi oba nga gumu ebiri nga nakatuuka. Nengendayo nembuuza Bannayuganda bali wano bano bambi, ne tumingolinga ne bandaga ekyokukola, ne bagamba okola bwoti, bw'oba oyagala byakwetunda ogenda wali ku banana, banana simanyi bba, bw'oba oyagala byakwala buliri tujja kulagirira gy'onaagenda okwala ebitanda n'ebiki biki, bw'oba oyagala byakufuna mpapula ogenda Kampu gyeri nga kampu bakulagayo. Gyeri nga bandagayo, nga mbaga mmanyi what, njaga byakufuna mpapula. I chose that. From that day go nengenda byokufuna empapula. Okyalina edola z'ettaano? Dola zange 5 waliwo eyazitwala awo Munnayuganda ng'agenze zivunjisa, teyadda. Kati gweseka. Bakulagirawo Kampala. Gambye bwotuuka eri osirwalamuko. Ah, nze manyi wavungisa obulungi. Wama yanga mugamba namu $5 kiki nagamba zireete. Ngenda kuvunjisa nadanga na guno gwaka. Tewamutegeera linnya. Aba tonnabamanya. Owa ereeta dola zaffe. Ate ekisinga okunuma baba beeyogeza Oludaaki. Naye bw'omala okusoma kubanga nze natuuka mu byakufuna mpapula ne nsoma Oludaaki ne ndukugamu ne nkola. Kati bwe nzirayo ne mbalaba ne njogera nabo nenga nemmwe bwe nali nakatuuka nga mweyogeza Oludaaki nga ndowooza mulumanyi. Finding out later bakuba embogo mu Ludaaki. Anti oba ffene oba oba ffene oba musiru. Ogamba ogamba alabika yavuunulira ssaabaminisita. Yes. Kumbe naye ali mu kuyiiya ggwanga. Ali mu kuyiiya akulagako mbuno ye akusingako level. Mune nga $5 zigenda okuvunjisibwa tezadda nga mbeera nga ngenda nga neewaayo. Osurvivinze otya awo nga tosigazza? Waliwo omusajja munnayuganda mwali omwo mu Amsterdam bambi ne mukyala we ne bannyamba ne bantwala n'oyo omukyala alina ka baby ne nkalabirirako emyezi ng'ebiri nga sinneewaayo. Ne neewaayo namala nga ndaba sijja kusobola bweru ebweru ntegeeza butaba mu camp. Ne ngenda ne neewaayo ne nsaba obutuuze nga bwe nkugambye ebidda byali byangu. Okabamu bukaabi awo maziga biki biki ne bakuwa empapula. Nga tekyali kunyumya bizibu, tonyumya nnyo bizibu. Tonyumya nnyo bizibu nti ate ki bagamba wazze otya nti passport eriwa nti mubimanyi. Eriwa. Waayo. Waayo oli mulalu. I came using foot. Zino ze twaflushingiranga mu nnyonyi. Oli mulalu. Yala amalira kumanya nti nno olina. Nti passport eriwa nti siyina. Nti wazze otya mu nsi muno nti nazidde ku mbalaasi. Akutunulira ati naga mbalaasi. Nikuvaawa. Kwaganga byeyogera. Ate ffe abamu nga weefuulira ddala nakasiru. Nagamba bambi omwana wuno muto. N'okuba emiranga awo. Otema awo emiranga ndi mulekwa ya mwana muto biki biki biki. Ne bakuweerera ne bakubuuza ky'oyagala okusoma ne bakuwa ennyumba ne bitandika. Ebyedda byali byangu. Era omulabi kati. Omulabi talabe no video oba eno emboozi n'alowooza nti kanninye ŋŋende. Bannange byakyuka naye tekigaana kujja n'ogezaako. Kati sikyakaaba. Ne bw'okaaba akutunulira wati n'agamba. Ate nsonda zziga lyange nzije omulanga wonna. Ne bw'okaaba akutunulako bw'ati n'akuyitako. Amsterdam yanaamirire. Akutunulako n'akuyitako n'agamba bakuwe giraasi y'amazzi ojja kuba bulungi. Sina juice. Giraasi y'amazzi baba daki bayiga paracetamol and a glass of water. Ekikuluma oba kikulumya kitya kivaawa paracetamol. And glass of water. Glass of water. Mama stress ziba nyingi. Yes. Omuntu abeera nga stress nyingi. Haji najja community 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 y'abana Uganda. Ya gyetuli. Gyetuli. Nungi. Yeah. Omanyi ekyo ekibuuzo okiwulidde kati nga bw'okibuuza mbu community ennungi. Ekyo ekibuuzo kintu kiri so tricky. Community gw'ogifuula ennungi. Gwe bw'ogamba nti community embi kansigale no sijja bagendamu. Nga weesalako nga bagenda mu maaso. Naye bw'oga community ngiraba erimu akatawaana. Naye kambe eyungeko tulabe oba tunaatereezaamu. Community gyeri nze mbabeeramu. Mbabeeramu gyetuli. Yeah, tulina abaana bato abo abasamba omupiira. Abaana abo bagenda ne bagenda Sweden, ne bagenda Denmark, this year bawangula ekikopo. It's a big group. Like, yeah, Bannayuganda, I'm proud of them. Uganda Crane Amsterdam. Tulinayo the Muslim community is a big community. Community gyeziri naye bwe tukola ekyawamu nga Kabaka Run, zonna community zeegatta ne tujja ne tukola Kabaka Run. Akasembayo. Like magezi ki g'osobola okuwa omuntu nze nga njagala genda Netherlands today oba tomorrow oba any other day? Nsooka ne nkubuuza, sisooka kuwa magezi, nsooka ne nkubuuza ki ekikuleeta. Nzija kuyiiya bulamu nange. Sooka omanye ekikuleeta. Kati bw'oba ekyo okimanyi ng'okiwandiise nti kino kye kindeeta kuyiiya bulamu. Omanye w'otandika. Bw'oba n'emyaka gimataringa. Tosobola kuŋŋamba nti oli mu 50 ng'ozza kuyiiya bulamu. Owa 50 tayiiya bulamu. Ate batugamba nti ku Bulaaya emyaka gyonna gikola. No, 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 no. Mu winter. Bagamba nti emyaka gyonna. Ng'ogenda okuzuuka mu buliri ng'oli ku 50 ng'oli bw'ati. E Bulaaya, wulira bagamba nti ku Bulaaya ne America it's not late. Gundi tebeerimba. Tebeerimba beebuulira ebituufu. Naawe ne bwe tuba twerimba nga tulabika bulungi tuli organic. N'emyaka nga gyatandise okushowinga gikugamba nti amagumba gakuluma ku makya winter ekuluma ng'oli myaka 50 kati ogenda competinga naani. Kati kisinziira emyaka ky'ozza okukola. Abaana abato abazze abato bavumirire n'ensi bajje bonna bonna bagezeeko. Naye buli myaka 50 nakwambukayo. Manya nti yeah. Chances zijja kuba ntono nnyo. N'ebirwadde bya winter bijja kukwata ate byotetegekedde. Winter erina ebirwadde byayo ku bwayo, nga magumba, ennyingo zinnuma, kuvaavaako. Hey. Nezikyalamu. Ya, stress azitwalamu nezikyala. Hey. Ogenda ozinoonya nga zituuseeka nabulemu. Hey, ate n'omusajja, ku mukazi maybe abakazi bajje abali mu 50, naye omusajja w'emyaka 50, nze kyemmanyi, kyenjogera bulijjo, omusajja winter Europe ekumalako ak'obusajja. Era nkyogera nnyo nenkigamba bannyinaze, I feel for them. Omusajja alina ali e Europe, ndaba nga Europe ekumazeeko ak'obusajja, ofuukamu ng'omukazikazi, n'ogenda n'ofumba, n'owaata obumonde, okubya ekyeyo, okomyewo weeyimiridde kasinka owaata obumonde. Nze ndaba nga ekyobusajja kye kiba kikuvaako. Katonda kyeyakutonda okubeera wano ewaffe e Uganda, omusajja waffe bw'alina okubeera. Eh? Ne bw'oba oli mufumbo, omukyala akugamba, "Nange nakoze, waata wali, nfumbe wali, clean there, I do this." Kati mba ndaba nga Teeza tolina kyoŋŋamba. Oba tolina kyomugamba, ndaba nga abasajja baffe bajje babonaabona nnyo. I won't wish it for any man above 50 to come to Europe. Abadda mabega. Kiyinza Ono 30 20 ajja avumiriye. Ajja oba ayoza bintu abyoza, oba awaata bumonde abuwaati. Eh, Bw'akulakulamu nga ng'akyesonyiwa. Akyesonyiwemuko, asigaze ekitiibwa kye ekyobusajja. Omuntu waffe Nsigala akabi ndi waffe. secret ku ekyo. Abantu bonna bonna netimba buli wamu, buli wamu wamu, naye abaana ntambula nabo. Eh, abaana ntambula nabo era nga Kakati bamita ni Voroshe. Ng'era ensi bwekimanyi, no. Oba Van Blake. Era ensi nga bwekimanyi, teri muntu asobola kuba nga atambula byatambula ati notambula n'abaana nga Naye omuntu omukweka bulaleka naawe. Nga tolina Muko. support behind you. Muko, yeah. Ah, muko tomukweka nnyo. Abali Bw'oti abalala tuleke. bamumanyi, abalala bamumanyi. Eh, tweyanziza nnyo, tweyanziza. Kale bwetambudde, banyabo ne basebo, ah, tujja kusinkana omulundi omundi nate. Nze Sesanga Bate the Great kula Extra Digest, mugoba nsonga. Akuume.